Juzi Big I yomu kubava ni ba complaining ambu yasobode kufuna chivuru chona mu Christmas season olwensonga nti ba people pa simanya members bamulemesa okubako kyakola. Big I yono yomu kwabo abasajja bitumanya bagira NRM era abade mutalo olw'amaanyi nnyo n'abantu abagira bipopo ono yagala kuno wekalakasa ngo agenda magere kulabika nti yekalakasa Bobby abeyo abeko ne kyayogera ku nsonga za music we okubanga twamule bisoyimba ono abanikati babadde babi nga bamuwa okuyimba ku kibulo kyabwe kimanyikiddwa nga Anikati Kalakata wali ku museum ekibulo kye kyasoose teyakimaze kuyayimba ennyimba bbiri abaye ni wamugoba ku stage bya amacupa bamukasukire buli kyomanyi mpaka zahara toto ne munne bafuka mide ne begayirira abantu okusobola kubanga tebakwa Big I macupa naye twamaliriza nga Big I tayimbye era okuyimba kwaganye era abantu bamugobye yasaba ayimbe naye era teyasobodde kuyimba kivuli kye bamuwadde kubanga abantu bamugobye emisinde ono yegasse ku full figure ne kafani kusasira abamu bakululi kitegeza ensonga ya politics eyongedde okubanga ekula mu music mwalabi kyagenze ne mu international kanda bongo mani yaze na ayimba chakachaka bwe yaze kusaidia abali yeti yakoze eki teyayimbye so bizibu bichali bizibu ya music wawano katongetu basabira ate tulabwe ngo wana bo chuka munesi luza nze ndoza music okubanga kakana maybe ngo kulonda bili abili mugumu kuwedde na ye tucharabe mu vyo minji nyo ngabo chulira ye Big I simativu achagenda maso nokubanga ayongero complaininga kumbere neriwo nze baso Emmanuel mwebale nyo okubanga mtugobera.